Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono ssatu Tifama ekintabuli ky'omuziki. Endobeso. Kale tugenze mu ndobeso. Hello. Sebo. Hello. Sebo. Hello. Ompulira? Eh, nkuwulira naye si nnyo. Kakati? Eh, sebo. Waŋŋambye nkukubireko. Eh, mpunja. Eh. Kakati ekizibu kyange na mukyala wange bamuyita Nakijoba. Aha. Naye omulimu gwagenda ne gunzigwako. Nga omanyi obutagumiikiza b'abakyala n'agenda. Aha. Kati ate nze mpulira njagala kuwasa, ate saagala mbe nga naakawasa. Aha. Ate njagala kumanya wa gy'ali. Aha. Eh, kubanga banaamala okuwasa ate ansumbuwe. Olowooza aliwa? Ah. Wangi? Kuba ewaabwe. Eh, abewaabwe ninayo naye tetukwatagana bulungi naye nga mbamanyi. Eh, kale onayogerako naye? Eh, nja kwogerako naye bw'aba nga kuba akkiriza njogereko naye kuba kirina okumanya ki kyaliko. Kale. Naye anadda. Eh, naye nga gwe muli owulira okyamwagala? Nze nandibadde nemwagala kubanga yagenda bugenzi oluvannyuma lw'omulimu okunzigwako naye kati. Anti kyembuuza. Eh. Okyamwagala? Eh, nkyamwagala. Eh, nkyamwagala kubanga munnange mbadde ndudde naye. Kale beerako ku ssimu tovaako. Bangi? Beerako ku ssimu tovaako. Owulidde? Eh. Ku Beat FM kitabuli ky'omuziki ekisinga dakiika 23 zizo ze zaakayita ku ssaawa emu, tuli mu ndobeso. Alo. Alo. Halo? Wangi. Zamu. Wangi. Kiki, kiki, obadde okyebase? Neebase. Eh, osuze otya nnyabo? Bulungi, kakati Zamu oba oliwa? Ndi wange waka. Mbadde nina kye njagala okugambamu oba nkusanga ntya? Ate oyagala kuŋŋamba biki? Eh, just nina bye njagala twogeremu ate wampeera essimu yo. Anti biŋŋamba oyagala okuŋŋamba biki ebyo mbanda? Ah, nkyetaagisa nga nkulabye. Oyagala kundaba? Eh. Buli ekyoyagala oba okyagala nkikuwe, oŋŋamba ki ekyoyagala nkikuwe? Eh? Oba olina kyoyagala okuŋŋamba kigambe nkikuwe, tomalya budde. Kakati anti obadde okyebase, kakati bwe nzija essaawa zino. Oyagala kuŋŋamba ki kyoyagala okuŋŋamba ekyo okikuwe kati? Anti mbuulira nzija essaawa zino nkubuulire. Omanyi Bulenga? Eh? Omanyiyo Bulenga? Bulenga manyiyo. Eh, Bulenga jangu Bulenga onsange kati. Oba kyawaka kya mitwalo 10 oba mulungi kya mitwalo 5. Wangi anti essimu ye buukabuuka neki? Ensange Bulenga oba oyagala kyawaka mitwalo 10 oba kya mulungi kya mitwalo 5. Eh, waka mitwalo 10? Eh. Muloogi mitwalo 5? Iye. Kati sinnategeera ky'oŋŋamba Zaamu. Kati bw'obadde oŋŋamba biki? Obadde oŋŋamba ebyo. Gwe tolinaayo bizinensi ndala yonna okuggyako ekyo? Anti kati nze kyebadde mmanyi kye kibadde oŋŋamba kyekirala. Nga ffe twateesa birala nnyo n'ompa ennamba yate oba onneewuunyisizza. Wewunyamu kyawewunya kiki kyotamanyi oli mwana muto wesewaza oli musebe. Just nze mbadde ndi ku birala nnyo. Biki byobaddeko ebirala byomale manyi byebaddeko. Ah, ah, just tubadde wano ku ssimu oli ku Beat FM mu ndobeso nga bbaawo akunoonya. Sirwalira muli tosirwala. Yamukoowa. Ndi bulenga jangu tukole bizinesi ewaka. Naye kakati bannange abakazi we mutacha Naye mutatutuuse. ekitundu okiwulidde agambye atya? Ekitundu kiriwa? Gyali Bulenga muki? Ali Bulenga. Amugambye bajje ewaka. Ekitundu okiwulira. Bulenga. Bulenga. Ah, ah, Bulenga, Bulenga, Bulenga guest house nnyingi nnyo. Beautiful. Endobesa omugiwulidde ali Bulenga. Agambye jangu muloogi giba muloogi gibeera meka? Anti aba alina Kumi. okusasula ne kafika 5 waka. Ne waffe mwafuulawo loogi. Ewamma Bulenga? Ah, ah, mu maka gaffe. Kubanga agambye ewaka wano wetuwendi. Loogi, oleeta 5, oleeta 10. Mu loogi 5. Agambye. Kyobanza abasajja ngenda ne mbagamba bannange mubeereeko ewaka, gye mukoma okudduka ewaka. Tetukole. Banoonya ne nannyinimu nga taliiwo, omukyala naye. Nti bakukyajinga kuba wabawo kafulasika ka kyayi. Naye Mukama Katonda, omukazi ng'ali automatic oyo. Tannamanya ani amukubira, wabula ka bizinesi kamuyingira bannange. Maama Bulenga atemesa, tali kuulu, talina budde. Kika. Ka bizinesi we kaba kakolera, kakwata ku mutwe. Nga kamalawo obulamu. Omwami ategedde anonye omukyala omulala okyafuna mukwano gwe ng'amwagala nga newaba talina mulimu asigalawo. Magala nnyo badde yamina na bbaala e Dubai awo wetutuuse. Ono omusajja Bbaaya ne moja mugoma w'enziro mukama wange mukunja. Naye nze bwe mmanyi kati abakazi bafuka bazibu mukunja. Bazibu. Bannange lisakaasa abakazi batuuseebwa. Ah, maama, maama, maama tufudde mukunja genda bakuwe. Layisi. Ngende bampe eki ekyo. Ekitundu wakiwulidde. Omulugwe Emma ne Kijumba Kochi mu ggombolola y'e Rwanda. Abakyala biki bibalenga ebyo buli ssaawa ate tebabifunamu munnange. Nze Mulugwe Emma. Nakacwa yalina otubuulira. Mbuki. Anti agambye tebabifunamu. Kankole research. No Eva wandikyotera omukazi anti yagenda okulaba nga ssente eweddewo, kitegeeza omusajja yali amwagalako ssente ye. Nasalayo agende mu ebyo ebyokwerenga, naye era owulira era ali Bulenga, kitegeeza naye yadda mu kwerenga. Yeerenga alinganga mino gy'amatooke gino gye wawagula. Munku ne Ndaka kyamwebale tuweereza amannya nze Ssebaga Kyadde Kyana Mukaaka wa Kabi Taata Putte. Omusajja nga alabye mukazi amwesonyiwe oyo muyaayi. Ssebaga Kyadde Kyana Mukaaka.